Derrick Okumu abadde aweza egy'obukulu 24 nga y'omu ku bafiiridde mu kabenje k'eryato eryabbidde mu nnyanja Nalubaale nga bwe twakulaze mu mawulire gaffe olunaku olw'eggulo. Eryato lino lyabadde liva ku kizinga ky'e Bukasa e Ssese nga lijja Kasenyi. Tuuka entuula ntutikka. Ekituufu kiri nti eryato yeetikka nnyo. Kitegeerekese nti omugenzi yali yagenda kusamba kapiira ne banne abalala basatu. Abbas Mukisa omu ku babadde n'Okumu ayogedde ebyabaddewo ng'akabenje kano kagwawo nti yingini yamaze kuzikira so nga n'omuyaga gwabadde mungi ku nnyanja nga gwavudde ku nkuba eyabadde etonnya. Peter Derrick nga mbalaba abantu bafa ne Peter Derrick nayisenyera omusajja agamba awulidde eddoboozi eriyita Derrick nga Peter Derrick nangamba muki ne mugamba oli fine nangamba ndi fine ne mutunulako nangamba ndi fine nange ne nnoonya we neekwata ejjongo ne litukuba ne litwawula. Ayogedde engeri gye baasimattuseemu n'omu ku bakyala ababadde mu lyato lino. Nagenze okudda engulu nga ndi n'omukyala ng'ali ku mazzi nga nange ndi ku mazzi nga nkutte ensawo y'amanda kuba yabaliteeka mu mazzi nga ngikutte eno mu mukono. Isma Matata nga naye yabadde ku lyato lino ebyabaddewo abinyumya biddingana. Nze nga Yamata nkomawo kuba ekyadde kibakomyawo nga tulina akapiira eno ku lukalu ketugenda osamba enkya awo e Lweza then wetumala nga bakimye nze kulwomukaga tulinye tuddeyo. Abafudde kuliko Grace Nakato, Haruna Ssembatya n'abalala era omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyango aliko by'alambuludde. Wenjogerera kati badde bakafuna emirambo emirambo ssatu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.